Namuzi te sewezi no. Enchuka chuka ya. Sababu we ni agende jireta. Sinu kwaku ya agende jireta. Sipaju ya agende jireta. Mukama katonda. Na hivi tukendo kula. Mamu tukuli ya chini chumumu sile. It is the final channel B in the no. Onaku urwale rotu genzo zukuka. Ngakata ambika bajo. Ngayeto ondera Bobi Wine. Iranga agamba. Ye. Yomuku wabade bale mesa Bobi Wine ya chizude. Mwensonga eruma baganda yemu kansoke nkwe bajo denawo nga video wede nze nja kunyonyola chiche ntegede nze bajo events career process Mukasa Andrew owamwe eno message ya baganda message ya basoga message ya banyankola abayiru abayombe abayombe amuluuza timbasosora Bajo events, Buganda Kingdom, Busoga Kingdom, Catholic Church, Abasiram, Twagalabu mu. Mission jetuli commission kulwanyisa tribalism. Sagala mutulabe nga fabalisa tribalism. Fetwagala tubagambe nti mukama atodeka mafuta agalwanyisa tribalism. Olwakawanga akalimu akatono akatutulugunya akawanga kokaka lya sente akalowooza nti ebirinji byonna birina kubabo yako kawanga mugume. Era twakanyiza obwakabaka obukatoliki obuprotestanti obusiraamu tukira kulangira onako olwokusiiba onako olwokusiiba munnamunaba nayugala emuna atugondera ne musiiba ne mukoola omutonzi tugende bavulira ekiddako ekiddako kigenda kulema kubanga mukutya mukama abagezi mugasookera fotolo lwetwolokeddera wa katonda si lutalo lwa bajjo si lutalo lwa buganda si lutalo lwa Catholic Church si lutalo lwa busiraamu si lutalo lwa protestanti lutalo lwa kutunda gwanga buli dini likikwatemu buli gwanga likikwatemu fe omulamu gwaffe twagala baganda bafaabo abatunyigiriza abatambuza ebisawo nabo tubalage enfuga ennungi bwegenda okubeera kubanga nyagala okikkirize pulezidenti akava mu sentulo omusoga akikwatemu onothern ekikwatemu abakasasi n'abakonjo bakikwatemu then bunja buzidemu westi fetwagala tubalage nti obuyinza bwe tuleeta ekyukakyuka gye tuleeta efawa mukama katonda tetuli basosoze baganda bafaabo abeegabira sente abanyigiriza abanaku abatubonyabonya twagala tukikwatemu tubalage enfuga ennungi nti mubeera mu buyinza buli gwanga lya ku national catch buli dini lya ku national catch buli muntu abawa mugaso gy'oli twagala tubalage tetuli basosoze Nani baganda banga banyankola abantu ngamo. Ngamo garanti bajofu mafaba iru. Aba iru muli mwona muna no kusinga faba ganda. Aba iru muli na fe. Aba nyeranda bali na fe. Buligwanga lili na fe. Nega kati walu waka wanga ya katunaka abantu abatono. Akari aso kumona muna. Akari biesente. Akatambu zebi sawo. Walu wa munyoro. Nesanyi gankute nganjogira kumunyoro. Bambu wadobu humbi kuminabutano. Ngobumbi utano mutano district ya ntungamo district ya Busoga Kamuli district ya Kaliro zeyeta goku chuso obulamu bawadde busajjo bumbi 15 kubanga wabwe ayogera olibiro wabanyi nemu no bulumi namazika kituuliye ku mutima ndayiraga katonda waliwo plani bya kendo kamalawo sababu waini yagenda kuona otaruno bwa muganda bwa munyankoda mwiru bwa musoga Gomutoro, gogunda kujamu na kujorimu. Nze, njakala, neva na asiba, neva na anzita, neva na ankula chichona. Mese njini tu siza, niti katunda inachareta. Nze, sile kukira mitu vya mulimba. Mugenda kunda ba, nadubu zilifude, nganuwa nilobu ganda, nganuwa nilobu soga, nganuwa nilobu nyankula abayiru, nganuwa nilobu nyarwanda, nganuwa nilobu wanga kanyigirizibwa. Tribe emu, mukadwa mugunde dubu zilifude, na yempulira manyi muze, na mwenyigo musuru sawa zino, na mwenzite sawa zino, enchuka chuka jia. Sababu we ni agende jireta. Sinu kwaku ya agende jireta. Sipaju ya agende jireta. Mukama katonda. Na hivi tukendo kula. Mamu tukuli ya chini chumumu siba. Tumavuli ya chedeko. Neba zen kula gane nunji. Eri wakati wa Buganda. Wakati wa Busoga. Wakati wa Protestant Church. Wakati wa Bakatulichi. Wakati wa Basilamu. Tunye zen kula gane yo.
okwega tegemanyi obumu gemanyi banange mnebaza katonda ya tulabisiza fenaba ganda fenaba nyankola abairu fenaba soga fenaba toro abanothana miti nizu naze tubademu zibade sitambula bulungi nga mwena mulina chigendi wachimu masomero mabi bisao kuhiti ngana government ya Museveni imaze sente nyingi mkuruanyi sababi waini obuhumbi buhiti ngana sente mazibie sente maziride mbewa dobuhumbi anana obuhumbi abiri mfuja kumaramu ebizibu ebiru mwabuganda mfuja kumaramu ebizibu ebiru Catholic Church mfuja kumaramu ebizibu ebiru mwabasilamu mfuja kumaramu ebizibu ebiru mwabaji abanaku mfuja kumaramu ebizibu ebiru mwabatabuli Fijo kumana ya mizimu wabiru mwamuntu wawasi Sete basi maidebu Bobi Waini Bayi singa nyobu umbi Baru wanyisa Bobi Waini Fijo kumana wende kwa tuluma kumitima Baru oza Bobi Waini ya tegelera Bobi Waini mganda munafe Bobi Waini Najusa Rwati nafumanga Bobi Waini Najusa Bobi Waini Gwecha wanyisa mukasa asonyua Mukasa ya kwe tondi asonyua Narisi maito likukozi ya Buganda. Nchitege dele ronga wakuru wembuga. Bangambi chagulanyi Muganda huu. Siku eto onde na kuwa wale nyimekadi yena kawa. Kayemba soro ya ngamba tuti kayobi pande chechanyi iza. Ze Museveni tangula anga ko. Museveni tampanga wade chikumi. Echanyi iza. Kayemba soro. Yeye ngamba bajotite kayobi pande bena kawa. Jowo rosenyonyi. Bacha atesa nekakande. Nengamba lwachi nti yomuro kutuka kweyo levo. Neka tategede uwe nguwa hati chagulanyi. Mitu yonabi wambu liranga. Jukira mukatie magere ngombu uliriranti mukasa. Bana basija tebaku manyi. Bana basija batu yita kondomu. Nibata manya feba yita kondomu. Faba weze za bubu yiza. Faba tichiganyi violensi. Faba tereze za. Boka sebe ngetambula bulu ujiba yuza. Chagulanyi kwa tondela. Ebi gambo viwangama antikuwa chagulanyi za mukasa. Nsonyi wa chagulanyi. Siga mitu goke no kweta chenji. Kwa chagulanyi chijechi kusinga amanyi. Ekijja kisinga kabaka amanyi ekijja kisinga kabaka wetola amanyi ekijja kisinga obusiramu amanyi chenje ina jevejja ndesoga bitu byasimanyi kuloku bili mulewe parliament abavuka bekunganyiza ababuganda bagala butali mu matuvu bagala kogera ku tribalism weekend mugera kulaba ekiddako dani mu myezi ebiri mulaba ekira ku government bajjo tayogera bintu nga tabimanyi nekyakulanyi wangamba nenawe nakunyigira because okutuma kayemba nagamba bajjo kayo bipande ka kyakulanyi ndi muganda wange era bino mbyogera because mbyogera out of emotion za ndi musajja wa mazima ndi musajja mulokole simanyi kulimba kyakulanyi bade nga kikunkubya kungalate ka bipande nakawa nega nakitegedde ndi oli muganda wange Era sida mukola statement yonna kuvuma obe kutyobola kuba gwe kyagulanyiza mukasa enako eruma abaganda yemu kyagulanyi nategedde tebintu ebadde bikulwanyisa ate nga nsambi blocking sijadde muku blocking era sida mukuyimira mukubo lyo kati ngenda kwegata kusigala kujja magere kwetondera naye wabula Mbade mbuga lero, nibanga machagulanyi. Echile masezo mgando kura akurana. Echile masezo mgando kufuga. Feba bajo. Era neto ndiro mganda bona. Neto ndiro Catholic Church. Neto ndiro Anglican Church. Neto ndiro busoga bona. Bintu bienzi gamba gamba. Na ye, chagulanyi. Sigara kwetu ndanti nisonyiwa. Kuwanga nao burumi buwe na urila. Buwe wango ze sebio. Za Museveni ntapanga yuwa dechikumi. Yisi manamu labia nga akaba kula hivu. Nga gambaro kuwa mnyankole ya muabide. Katibamu yise chivuli. Eno government ina abana nebiana. Baina inebiana nebisitule abisawo. Sende sikia chukuru. Na yuko mnye wanapati joze. No kutugulobu kusibu mifuru. Baga anyi. Mama. Baga vya bado mnyuro bumbi kumina butano. Bado mnyankole bumbiana. Fabaganda. Tuina kulomba. Tuina kubera masikini, tuina kubera mombasa, tuina kubasabiriza. Na ye mukama katonda ina chareta. Mwenjagala magamba ngenda tugera kulangira na kuloku siba. Omulangira ngenda bagamba na kuloku siba. Buganda ngenda bagamba na kuloku siba. Busoke ngenda bagamba na kuloku siba. Abanozera bagenda bagamba na kuloku siba. Bana Uganda musibe tulangire chidako. Nzoba mfude ndabwefa musigalanga mutambuzo omumuli. Kubanga ekintu ekijja kyamanyo kusinga bajjo. Kyamanyo kusinga Bobi Waini. Kyamanyo kusinga abasoga. Kyamanyo kusinga abaganda. Eno change yomugundu ejja. Ata change jamu kama jareta. Ekintu ekijja ekigenda kujja mu Uganda. Kigenda kulabanga
omutoro ofugamu nga go munyankolo ofugamu ngo omuchigo ofugamu omunyankolo wentu nga mugwa bangamye tinsosora sibasosora tefe tuze kulangisa tribalism tuze kulangisa akawanga akatono akatute sente nyingi akaloza tibamba balina kasinza akaloza tibalina bafukamira katuzo kulangisa kwatu ina manya genja ulo munkwate muzite zijana kwefira njana kwefira chenje je muzite mama mundeke ruzira chenje je abantu abantu ina kufa mukama katunda kuleta chintu cha ino kuleta mwine tute kama kumina ruzira okutusa mission ya katunda ya ino kuleta eneo isabanzi jagala Uganda polisi mkwate abama je mkwate mkwate vye mwagala kwa sijaga kwebe ina mkwamele wa mutana enough is enough bajari wano aiga kumina ruzira mnyambe mnyambe ngende ruzira mnyambe ngende mutana mukama alete nje ulo kubanga abantu abamutu ina kufa Uganda mfuna ubu yetu waze mfuna economic independence mwizize ika mwine kwalite muzize fugabi muzize kakawanga akaturi nyako mama baino kita bakatonda baino tusalira wo tila baka mama iwe mama imana yanje tata wanje mutiyam zetu ina kusoka kufa fatu wadeonga sadaka masoka mkama katonda mutusibe mutute Uganda itenire bachiba ina kisa kufanga Uganda kuchuka ngevi sawi mua bato bumbia nabili ngevi inafutu ino biku atako omugando suro kumana governor Bank of Uganda, omusoko kumosuna kumana vice president, kada katukeze note chifecho, zaindibu na kuzangezi semba yo, njagana kwefina, njagana genda luzira, kada katukeze amasoka, mbako uona, tamukeze muma kada kubasipika, mbame mupi, tulimurutano, kuruwa isa mawanga, akawanga ako, akafipia sente, akatufuga, akaruza nisiti zako, tukaruwa isa kakawanga batono, abaganda tulibanji, abanyankona abayiru tulibanji, abasoka tulibanji, abachori tulibanji, abadangu tulibanji, neka wanga katufuga katono. Sija katu alinya lero kubanga mpuri na amanyi zensanyo nyo kubanga Buganda etegede naku ya fe busoka mutegede naku jetogira ko abarango mutegede naku jetogira ko abachole mutu tegede zabino sili tribalist kizani nimu kuranisa tribalism zanyagala kufa njagala genda ruzira na henga Baganda yali muntebe ngo musoka gori muntebe ngo munyankuro muhiru gori muntebe ngo muchori gori muntebe zentu ya nye wano mpuri robu sungu mpuri ya nesu ngetebe njagala kuya tichagula nyigori muntebe njagala kuya tikasada gori muntebe njagala kuya tokwalinga gori muntebe njagala kuya takira nyigori muntebe mama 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 chija chija ze manyama nyiwe gali we gava ai sama sije kawaka wangala sija kuogera binje joli yuna kumawo ngori mulamu mama chija abaganda mugenda kwata ku bisawo bya sente abasuka mugenda kwata ku bisawo bya sente abatulo mugenda kwata ku bisawo bya sente abalango mugenda kwata ku bisawo bya sente bana batufuga abatumonya bonya makati na mugenda bagenda kufuka ke mwamboze nefu tumasojuwe tatugenda kubata dewe ndaba ni mulambo newe ndaba fude tatugenda kuta muntu yenna kubanga fe change ya fe va waguru ate bino byenjugira mugenda biraba kuloku bimulinde abavuka babugala mtu ale bintu ya parliament muita mateka nga mission ya fe wetuka sija kuogera bingi bayi ebya bajjo webityo naye nzo kusinzira kwa analysis yange bajjo takoze video eno ku promoting Bobi Wine wabula alikuwa agenda eriyo yokuongerayo okutula Bobi Wine ku bitundu ebirala ebyeggwanga esigalenga NUP ebalibwanga ekintu ky'Abaganda kuba owulira omuntu yenna akola argument nga alaga nti n'Abaganda bebokka banyigirizibwa bantu bangi banyigirizibwa mu ngeri y'enjawulo bantu bangi balina ebizibu byabwe ng'obwavu bintu bya njawulo naye kyesaagaddeemu okwetonda kuyinza okuba kubadde kulungi kyesaagaddeemu kwe kupromoting ennyo ng'Abaganda ababonaabona bokka wali Abaganda abalya pizza ne baga ndowooza gundi yandibadde like move yandibadde ya kuogerera abantu abali financially na nkiyite ntya financially out oba abalina financial difficulties regardless of the tribe kubanga ekisingo nyiza abantu sigwanga ekisingo okuluma abantu bwavu singa obwavu busolovingibwa ndowooza otejja kufaayo na gwanga kyerifuga ensi eno ekibaluma oba ekiruma ensi oba fenna fenna ekituluma bwavu era solution y'obwavu anagifuna yajja okufuga eggwanga mu mirembe nga teriyo opposition naye kasitobeera nga waliwo abantu
abaluoza anti financially they are left out, definitely that will be an opposition, regardless of which tribe is leading or in leadership. Chenyinzo gambanze. It is the final channel. Be in the norm. Pop in yo. Gwe ochitege dotya. I'm out.